Ate mwatu oluvanyuma lwa pressure okweyongera eri omukulu jenoyo weditibwa bura Museveni ate n'aba CMI kukyokuwamba ate mwatu familia y'omukulu alhaji Nadduli chadachi ate mwatu bamaze okubanga bayimbulwa mumbere eyo bayimbuddwa naye nga teri nomu gwebataddeko musango ya denogumu kino kidiride okubanga bano familia yawambibwa olunaku olweggulo yawambiddwa mumbere ey'omutawana mwerere drone zaji salako ne basalako ekyalo kiramba ne batandika okuwamba buli kiramu era okukakana nga abaana be muli n'abawala abali myaka abiri basobodde okubanga ate bawambibwa babayite abazzukulu ne mbamu n'abalenzi bonna abasinga babadde nga bawambiddwa era mu mbeera eyo abantu ba raisinze concern omwabadde n'omukulu Bobi Wine na post ye nagibateereddeyo nga ye agamba omukulu bye yamugamba nga yeebuuza omukulu tibwa bula yamukolaki nga yeebuuza ekibuuzo ekyo n'agamba okubanga akijjanya ate famire yange era mu mbeera eyo poliisi esobodde okubanga ate ebata ne babanga ate bonna terina gwetaddeko musango yadde n'ogumu era mbu eyabawadde hint oba intelligence nti balina emmundu kigambibwa okuba nti ate mwatu yakoze ensobi bano famire teyina yadde n'emmundu era mu mbeera eyo abantu bangi bategedde ekituufu ki ate mwatu tebwabulwa kyali abamu bamubuusabuusa naye bino bye byaliwo ku mirembe gya bobote pandagali kuwambawamba bantu naye government egenderera byeddamu era essaawa zino naddala bali ku opposition basekera mu kikonde olw'ensonga nti balaba gavumenti ya tibwabula egendekkirira toyinza kuwamba buwambi bantu modula eyo n'abasajja batali basajja bava buvyeri ne batandika okuwamba buli kiramu n'olowooza nti ate mwatu gavumenti ekyalimu ensa bino byonna bigenze mu maaso naye nga amawulire amalungi omukulu jakana manya omukulu alhajji Nadduli famire ye esobodde okubanga eteebwa ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.